era yonna munnange gy'oyitamu kyobanga tukulanga kusalawo mu bulamu kwe kubanga mwana ttu wetta kubanga okwetta si ebeera solution ey'okubanga ovvuunuka ebizibu ebyo kubanga ogenda kufa mwana ttu n'ewa Katonda obeere n'omusango essaawa y'olwaleero Priscilla munnange oluvannyuma byonna ebyamutuukako Priscilla yeekyaye ayagala kubanga yejja mu bulamu bw'ensi era ng'akutta empeke agenda abeere nga munnange amira doozi overdose sorry naye nga lwaki oba otuuka ku ekyo lwaki mu butuufu waliwo embeera gy'otuukamu naye munnange ne w'obanga otuuse mu bizibu ebyenkana bitya mwana tutogambanga nti kwetta kubanga okwetta si ye solution ogenda kubanga wesse n'ewa Katonda obeere n'omusango ate ne mu bulamu bw'ensi eno ebintu mu butuufu bye tukola bazadde baffe twekubenga nnyo mu mutima ebintu ebyo abaana bisobola okubanga bibayisiza ddala bubi singa William obulamu bwe yabukozesa bulungi nga mwana teyalumya muntu yenna mu bulamu bw'ensi eno bino byonna Priscilla yandibadde munnange tabituukamu mubadde mukimanyi nti Priscilla yeetaaga counseling ey'amaanyi kubanga ekituufu kyo kiri ali depressed ali stressed yeetaaga kuba na counseling era nga yeetaaga kuba nga munnange afiirwako ekisooka ate ekisembayo ekyokubiri yeetaaga time obutabanga asisinkanani William ono omuwala kyekintu kyokka ekisobola okumuleetera okubanga recoveringa otherwise ajja kwejja mu bulamu bw'ensi ng'essaawa eno wasazeewo okubanga munnange wetta naye no munnange ky'oba olina okukola nga tonnaba kulowooza kwetta just know nti the moment lw'oba wesse ekyekintu oba okisize mu famire yo famire yonna muba mujja kuba mulimu eyetta abaana bo abazzukulu abaana b'abaganda bo koza akakasaayi kabo redde kaba kayingiddemu mu kika so okwetta is not the solution era nga Priscilla I don't agree with that nze sikiriziganya na kyakwetta Priscilla osobola okuvaamu eyembeera ekyokubiri munnange nno siggwasoose gw'oyinza okulaba nti ekizibu gwe ky'olina kikususseeko naye nga mwana ttu waliwo alina ebizibu eby'amaanyi waliwo alina ebikyasinze okubeera munnange ebingi kino nno kitegeeza ki nti munnange ne w'obanga oli mu mbeera gy'olabira ddala nti yekyasinze okuba nga nnene obanga yekyasinze okubeera ng'embi mwana tutolondangawo kintu kyakuba nga wetta essaawa y'olwaleero Priscilla ayagala kuba nga yejja mu bulamu bw'ensi naye n'atamanya nti ate ye ekikye kitono kukyani kukya Joseline ekigenda okuba nga kimutuukako nga Joseline yayagala muganda we n'atakoma okwo n'agattako okuba nga bazaala omwana kakati ye Joseline anaaba akola ki faini byonna ebintu ebyo binene naye ate Priscilla yandibadde munnange aguma olw'ensonga alina abantu abamufaako yandisose neye ignoringa n'ava kale ku William nti taata wange naye munnange n'atasalawo okubanga yetta essaawa y'olwaleero ayina mwami Najibu amubeereddewo from day one ebyo byonna bye yandibadde atunuulira n'agamba kasita nina omuntu anjagala wadde faini kiri kyaliwo naye ate kati kyavaawo naye okwejja mu bulamu bw'ensi munnange si kye kibeera kigenda okujjawo ebizibu ebyo byonna n'ekyokubiri abantu bonna bakola ensobi Priscilla ke kaseera yeekube mu mutima gwe asonyiwe taata we naye ne weanetta William ye agenda sigalawo ate kisigale nga mu bulamu bw'ensi eno kimulumiriza agambe nti nze yaviirako muwala wange okuba nga mwana ttu akola ki yetta so nno nze wano weŋŋambira Priscilla bambi tewetta weekube mu mutima olowooze ku abo abantu munnange abakufaako oleme kubanga wejja mu bulamu bw'ensi baabalungi bange mbeebaza munnange okuba nga munjagala temujjanga okwo omukama abampeera ebirungi byereere era nga mbaagala nnyo bambi mubeere bulungi I sign out bye bye.